Abazadde balina okukimanya nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi eri mu Bukhari ne Muslim, Nabbi sallallahu alaihi agamba nti la tunkahu lmaratu, omukyala takkirizibwa kuwasibwa okuggyako nga amaze, okuggyako nga hatta tustadhan, okutuuka nga amaze asabiddwa, osiimye, okkiriza. Tekikkirizibwa kabeere taata azaala omwana, kabeere amuyinako obuvunaanyizibwa, omwana kasita abeera nga asukka emyaka 9, oba tugambe kasita aba nga yeekoona akagere, tokkirizibwa kumufumbiza okuggyako ng'omwana oyo asiimye gyalaga. Gyalaga. Okay. So obwo bwe busiraamu, era kyekigambo ekisinga okubeera ekituufu, era kyekirina okutambulibwako abazadde bonna. Nabwe kitutukubiriza abazadde tuleme okwagala ebyamangu. Abaana bano at times tubaweemu time, kubanga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadisi eyo yennyini baamubuuza ne bamugamba nti abaana abato oba omwana omuto myaka 15, 16, oluusi ayinza okulemerera okwogera, ne tumubuuza nti osiimye, n'asirika. N'asirika Nabbi busirisi, sallallahu alaihi wasallam n'atabaddamu. n'agamba nti idhnuha, okukkiriza kwe, sukutuha, kwe kusirika kwe. Bw'asirika tumanya akkiriza. Omusajja omusiimye n'ayitawo, onfuna? Hatta abakenkufu bagenda wala nnyo nti tuyinza okugamba omwana n'akaaba. N'akaabawo bukaabi. N'akaabawo. Ogaa nti olaba otya seeko ono? Olaba otya? N'akulukusa amaziga. N'akaaba. Aba aganye. Nga ffe bakakensa nga tujja nga tukwata ku maziga gano, ogenda okulya gagannyogoga nga nti kano kasiimye batwale. Amaziga nga galaga Ogenda asiimye. okulya gannyogoga. Maziga ag'obulumi gaba gookya. Ojja okwata akazigo ku maaso obanga akasirisa, ogenda okulya gannyogoga olunnyogoga ng'ako batwala. Kakkiriza dda. Kasiimye dda, maziga ga ssanyu. Eh? Tears of joy. So olw'embeera efaanana bwetyo nti omuntu, omwana kye yabaddeko yabadde ku sunna. Omuwala ono yaganye. Sekano. I can't accept that. Okay. Omuwala Almuhimu. Omuwala okugaana okugenda n'omusajja Omuwala okugaana gw'atayagala. gw'atasiimye. N'agenda yeekweke wa boyfriend. Kampunzike ensonga yange nti omuwala Omuwala yeefumbiza. Teyefumbiza. Yadduse n'agenda ew'omulenzi. Ati yabadde wa Sekano mulenzi. wano ayagala kutulamu ebiri. Tiyabadde Ayagala wa mulenzi. kutulamu okugaana n'okugenda ew'omulenzi. Buli kimu akira bwerwakyo. Nti omuwala okugaana okufumbirwa, ekituufu kiri nti omukyala yenna ali oba omuwala yenna ali eyo, butuufu togenda mu bufumbo nga toyagadde. Kikulu nnyo. Si kituufu. Hatta kati kankuwa ekyokulabirako nti abazadde kino mumpaako obujulizi. Omwana wo tosobola mukaka kulya kintu ky'atayagala kulya. Kituufu. Onanywa kayogati nti, Abamu daddy, babuuza leero tufumbe ki? Daddy saagala. N'omuwa emmere naga nti saagala daddy oba saagala mummy. Okitegeera? Era emmere n'ogijjawo noga omwana agaanye okulya mmere, naye kino ky'omukaka kya buwangaazi bwe bwonna ate takyagala. Asobola nekyo olaba nga kikontana n'amagezi ag'obuntu. Omwana by'agendamu bibwanvu, teyeetaaga kuba nti tasiimye mutima gwe. Mbaga nti abantu batuuma n'amannya. Bambi. Amannya ne museka ti Iburahimu, Iburahimu ansubye adina shei kisembayo okuba nti kitono, agamba nti owaayi mwana nga asooka ngenda mutuuma Iburahimu Kitenda. Nga naye erinnya eryo Iburahimu yaganye okumpa owo gwe nali njagala. Gwe nali njagala, ate mpulira muntu gwe njagala, naye engeri gyebiganye ka at least kale omwana wange nja mutuuma Iburahimu. Katola okanya kukayana na mukyalawo, omwana wange Omwana tumuyite saagala Sulaiman. muti nti Iburahimu. Lyenonze. Linnya ddungi nnyo. Jjajja Bwakatunako wabakkiriza. bw'ati ajjukira Iburahimu n'awulira nga weewaawo awedde. Omulaba ku bibiita kaana kateeka mu kifuba Ibrahimu, sirikawo. Naye ng'ategeezaamu side dish. Ategeezaamu oli naye Allahu Akbar. Ebyo byonna mbadde mpunzika ensonga ya mwana muwala ono nti omuwala yenna alaba vidiyo zino, yogera openly. Kweka. Kuba kati bw'otunuulira seeka byayogedde, olaba nga omuwala yakweka. Omusajja azze, bakubuuziza nti osiimye, nti ŋŋwe. Onfuna bulungi? Omusajja n'atandika n'oteekamu akasente. N'akuwa n'akalabo n'okasiima. Omukolo gubeewo ddi, nti ŋŋwe. Onfuna bulungi? Ogenda okutuuka ate ku ssaawa envannyuma, ate weekyusizza. Kati mu mbeera eyo, abantu batya Allah subhanahu wataala. Abawala tebayita okukuula. Abantu batya Allah subhanahu wataala. Omusajja oba olaba nga bw'oba olaba nga omusajja, oba olaba nga tomusiimye, kyogere. Ekyo kyennyini sekanada. Waliwo n'abasajja bangi nga baweerera bambi obwana mu masecondary ne ma university, naye ng'okakasa nti omusajja ono akuweerera ligharadin, olw'ekigendererwa ky'omanyi obulungi, n'ennyoko yakigamba nti omusajja oyo akuyinamu akuweerera, naye obwetaavu. Akuyinamu obwetaavu. N'osoma n'omaliriza, ogenda okulaba nga ekisajja kikaddiye, n'okisuulawo. Oba okoze bubi. Tubasaasira. Era ebbanja eryo lyolidde, Abaweerera. ebbanja eryo lyolidde, walawu baada hin, oteeka oddisasula. Bw'onaaba tolisasulidde ku duniya kuno, ojja ddisasulira mu kabuli, embooko zikulye. Kati ekirala nti bw'otunuulira ensonga zino nga bwe zaabadde ku mwana omuwala ono, abazadde message yaabwe nti omwana ne bw'aba akkiriza mu mbeera zino, kuba omwana ayinza okutya. Abaana abasinga batya bazadde baabwe. Ogenda omugaga, mugaye, "Daddy mukambwe." Ogaana otya? Kati nkole ntya? Era ebiseera ebisinga abantu abasajja baba boogera. Kati oyinza osanga omusajja oli omuwala gwayagala babadde boogerezeganya. Nani? Sweet, omanyi baby nti bandeetedde wano ekisajja. Sajja kinnemeddemu. Kitegeera? Naye kati Kiremeddemu abazeeyi deal mutuufu yaffe. Nange nkwagala nnyo, naye kale abazeeyi bannemeddeko. Kati naawe mutuufu okiraba biki nga baby naawe tonvaamu. Onfuna? Kati omuwala abeerawo mu kubuzaabuza, naye omuzadde yenna ng'obadde ogoberera omwana wo, osobola okiraba. Ogenda okulaba omwana ebyembaga mukakabikake, kale genda ku makeup, genda bakube ina, ng'olaba tayagala. Mutuuze mutuuze wansi, mugende nti toyagala, ebintu tubisazeemu, kubanga okusinga okugenda mu biri ebyokuswala. Omuzajja mugambe nti omuwala alabika teyasiimye, era mbadde nsaba ogezeeko tukiveeko. ewalala, tukiveeko. Okiraba? Naye bino byonna byolaba ebigenda mu maaso, abazadde balinako 80% etya omwana watuukira okugamba nti nze nasiimye oli owange gwe nabaleetera. Yensonga y'okubeera nti omwana yafuluma amaka era yatandika okupakasa. Ddala mu butuufu, omwana akeera n'agenda mu arcade oba n'akeera n'agenda ku mulimu, alina abasajja bangi baalaba beyeegomba. Bw'aba aleese gwe yeegombye, obuzibu buvudde ku ggwe. Yakuva dda mu ngalo, toli supposed muleetera lwa nsonga. Yagenda mu katale. Yagenda mu katale, kikyomusuubira. Naye omwana abeera mu makaago ng'atudde mu makaago, era ng'omulondoola, era nga okakasa nti omwana ng'ali mu maka, bwe yeereetera omusajja, oyinza omubuuza omusajja Gwatafuluma wano. Gwatafuluma, naye ate afulumye, ali mu kukola mu arcade, yeereetedde omusajja gw'ayagala, kubanga babeeramu atuyuru ala ashkaliha taqa. Yeereetedde mazaleewe, Gw'oyita naye. Muyaaye munne, mulaasi munne, oba aleese musiyazi munne. Onfuna bulungi? Bwe Basiyazi n'ogamba tujja oyo kumaliriza nammwe, mugumiikirize, temuvaako. Omuntu afaanana bw'ati, wabanga gwaleese nga gwasazeewo leeta, ki ekyo kyewamwagaliza?